Ataye mwatu omukulu Muhoozi Kainerugaba akola buli ekisoboka okuteeka erinnya lye mu bannayuganda. Ate kyaddaaki oluvannyuma lugobebwa e Makerere, ate mwatu n'avaayo era ne bamwongera security. Kyaddaaki omukulu ono asuubizza okubanga alumbako mu ghetto asobole okubanga ayogerako n'abaana ba ghetto. Ku mukutu ogwa PROJOURN Media tugamba video sooka n'ogilikinga, ate mwatu n'ogiwulira mpaka lweggwako. Olono commentinga endowooza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, mwebale kubanga ate mwatu kumukutu kwemuli. Ate mwebale mwe abagezeza ko sonda netubanga ate NUP yasobode okujayo abaana ababadde stranded mu detention centers ne mu Al Awil prison. Tubagamba mwena abasonze mukama abawe kyemusinga okwagala. Naye ngate amazino amawulire genkuletedde amawulire gano gegomukulu Giwunye Muhoozi. Kyaddaaki mu mbeera y'okuba nti abasobodde okubanga bamwongera obukuumi ne security okusobola okubanga obulamu bwe bagezaako okubanga babukuuma oluvannyuma lw'okugaanibwa abayizi abe Makerere. Abakombye kwerima ne bagamba nti Muhoozi tebasobola kumukkirizaayo Makerere olw'ensonga nti tayina kyagenda bongerako okujjako okubanga bo bamuyise tweet merchant. Naye mu mbeera eyo Muhoozi ina pulani era eyo kulomba mu ghetto. Eggulire lino lirimu ono bwino. Ate mwatu mu mbeera eyo Muhoozi yalangiridde ng'essaawa yonna bwagenda okutandika okutalaga ekibuga Kampala naddala mu bifo bya ghetto omusangibwa abavubuka mbu baayagala okwogerako nabo ategeere bulungi embeera gye bayitamu kimuyambe okubaako engeri mbu gyakyusaamu obulamu bwabwe. Ne weebuuza ekibuuzo nti bulijjo omu kulu akola ki emyaka gino gyonna gye bafugidde eggwanga erya Uganda tebamanyi nti waliyo abaana abali mu ghetto ababonaabona owulira. Era avuddeyo n'akakasa n'agamba nti ebitundu bingi mu Kampala byatamanyi nga yeetaaga okubitegeera mu kaseera kano ng'akalimu oluvannyuma lw'okuba nti yawummuzibwa amagye. Era n'agamba nti essaawa zino ayina obudde bungi okusobola okuba nga yeetooloola ekibuga Kampala atuukeko mu bantu ab'enjawulo. Naye ng'ekintu kimu kye yeerabidde nti abantu baate bamukoowa tannaba nabategeera mu mbeera eyo olw'okuba nti bamanyi biki omukulu ono by'azzaakola. Abakulu ab'enjawulo bazze ba exposing ebyama bye omuli bakakwenza n'omuli omukulu Bobi Wine. Bagamba mmwe mumulabirawo naye etima kwatudde okutulugunya bannayuganda kwatudde okusinziira ku bakulu abo. Naye nga ffe tulinze waneeta ntala ogendako mu ghetto ate mwatu ajja kulaba ekinaavaayo nga bwe kyabadde e Makerere. Likinga, commentinga era subscribinge.